Kokokoko banange sibamuzizza neko yeddenva mu wino badde ndudde nnyo okugenda ye wabula bakasimbye amazima kalibize abantu bakera mukola bano bafumbi ba mmere togikaba enjala ssebo mwe bampomerwa sada ogenda nga mu wino ha lera amairungi gafuusa amairungi badde mpitayitane njangu akubatunzi b'engoye emivumba gy'owino kyenvumbudde egiyamba nkumu bw'okwata lukumi n'owundula ekesi y'engoye zegati nva kugula mpale ate neya ddondolo ngena mpeza mpola kuba kati nina ssatu ate n'wabutaseera ziwoomera awazambala simanyi taata w'abaana yakomyewo dda ali mu nnyumba yeebase nedda ntunula nyambala ngoye maama kanzije wabula osobola walalalala balirwana nsaba munyambe walala balirwana bannange ndi ku nkatu kiki taata w'abaana ekivuddeko okwambula empale n'ayambala sikaati ani yali akirabye bannaffe ofuuse zonto obaana abalubaale yene w'abalubaale lwaki ajjidde mu ggiya